Poliisi n'amagye bitundu bya Karamoja ababakanye n'omuyigo gw'abazigo abatanategeerekeka bakakanye ku basuubuzi b'ente bana abadde batambulira mu motoka ekika kya Haria namba UBP 611Q ne babasasira amasasi ne babatabona ne babulawo n'ekisawo kya ssente ezitannamanyika bungi. Akatambi akasaasaanye ku mikutu emigattabantu kalaga omu ku basuubuzi Umar Bunyota ow'emyaka 31 omutuuze w'e Namunsi e Nakaloke mu Northern Division e Mbale eyabadde avuga emmotoka ng'omulambo gwe guli ku ttaka n'ogwa munne omulala ng'ate ogumu guli munda mu motoka. Abasigu bw'abakubidde amasasi, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga mu lukungaano lwa bannamawulire lwatuuzizza eggulo agambye nti obulumbaganyi buno bwabaddewo ku Sande ku ssaawa 10 ez'olweggulo ku kyalo Akonguyo mu ggombolola ya Amudat ku luguudo oluva Amudat ng'odda Moroto. Emirambo gyabwe gyasangiddwa wabweru w'emmotoka. Then omulambo gw'omuntu agusanze munda mu mmotoka. Agamba poliisi yaleese embo enkonzi y'olusu era nga bagyeyo ebisosonkolo by'amasasi 13 n'amasimu amanene. Kirabika kino kyabadde kikwatagana n'ebyobusuubuzi kubanga twasanze bayina embalirira y'ebyobusuubuzi byabadde babalirira awo mu mmotoka. Balala abattiddwa kuliko Umar Walime ow'emyaka 40 omutuuze w'e Nakaloke mu zooni ey'okubiri, Abasse Mubajje ow'emyaka 28 ne Alamanzani Boy ow'emyaka 25 abatuuze b'e Namunsi nga nakyo kisangibwa Mbale. Tugenzeko mu maka g'abagenzi era nga gibadde miranga na kuwazirana. Abatuuze boogedde ku bunyoto nga bafiiriddwa omusajja ow'enkulaakulana ate ayagaliza. Kye baakoze tebaasa Umar wabula baase community baase ffe abantu ababeera ne Umar. Era tulina ennaku y'amaanyi nnyo okufiirwako omutuuze waffe abadde aleese enkulaakulana. Agenze ng'ayamba abantu bamulekwa banamwandu. Okulaakulanya ekitundu kino weewaawo n'okuwaffe abavubuka emirimu. Bagamba badde musuubuzi w'amaanyi era bamukubidde simu nga bamuyita okugula ente 10. Ku Sande si nkola y'ente agenda n'asuubula. Ne munnaye muntu ng'anaafa ng'alla ageze nti ajjaliyo eri wano paka otambula n'oginoonya n'akubirwa essimu agende asuubule gadda yamuyisage n'asuubula ente 10 n'asimbula n'agenda. Naye olwatuuseeyo Allah yasinga okumanya ki ekyatuuseewo. Kale ne tutamanya mukama waffe abantu bano bamugoberere kuva eno yabasanze eri tetumanyi baagadde ki, baagadde ssente, baagadde obulamu. Nasibu Iguro muganda w'omugenzi agamba nti babaikidde kyokka mu kugendayo abasiku bano babateeze era nga basuze ku ditaki y'amagye. Saidi ya driver nga gwe batayiminze naye olw'okusaasira kwa Allah essasi eryo yayise ku ndabirwamu olwa fulagamenti naye okuba endabirwamu eyo olw'okutya ne tufuna kaditaki awo akali anda kata ku district era bwe twasuze. Ku kyalo Namwigalo mu ggombolola y'e Nakaloke mu maka ga Umar nayo gibadde miranga olw'okuviibwako omuntu waabwe. N'ebyokwogera byatuweddeko kubanga mukama waffe yavudde wano n'atusiibula n'agamba banange batusibako kalantini kangende noonyeko ki ente. Ne ku ggwanika Embale gibadde miranga na biwoobe ng'emirambo gituusibwa. Faizo Kiza ne Mtabi Sulaiman be bakusakidde kulire lino ku Bukedde TV.